Oli ku Ugandan lifestyle nze waso Emmanuel muli mutaji musinzira mikono jaffe nade ntambudde olugendo nga buli join kola fe mujimanya okutambula ankuterwa masaka eno inside zenu maya wali nyingire no mukyalo munda okujja okusisinkagana familia yaffe ey'omwana omuwala Gloria ebyamutukako mbimanyi byonna nzize nate nga nebaza mwenna gye musinzidde abantu baffe mwenna abayamba abantu mwebale nnyo mwebale ddala ku 0750 14 8 81 16 mukoze omulimu gwa mannyo okubanga mutyusa obulamu bannayuganda abo ntero bagamba nti kaba katono okwotoola n'okyusa obulamu bw'omuntu nyinayoko omusajja wange ajja kubatubuulira yasitukidde munagamba nti emumanyi kanje tuge tulabe famire tulabe embeera mwekola ki mweri taata nkwaniriza ssebo nate ku kyalo kino nange okubasanga ssebo oli otya ndi bulungi muganda gyebaleko kale ssebo naye mugwebale buno tukikola mpola mpola katonda alemera kyalituwa amina kakati abantu banjagadde okumanya gwani nze amanya bampita Mukoi Gerard okay mvide kawempe yo kawempe mbogo okay naye nabadde akawanga onaku lweggulo nze sho ya munade sinagiraba okay ne namukyala wange aliyo bweru nankubira simu nangamba ina sho gyalabye ku tv nanyonyola embeera abantu gyebalimu ya nangamba ngezeeko okulaba nfune famire eno yes kyankuteko nnyo kubanga oyangambye nti wali omwana omuto oba ali mu myaka yali myaka mito nnyo ate alina obulemu tuisajja tubayita baseddubuto kyajja nekimutusobolera amaanyi obulisa amaanyi ekimufunisa olubuto okakkana azadde omwana jjukira gwe bazaddemu tiyesobola ati kiri ng'omwana azadde mwana munne naye ate ng'oli maama azadde tiyesobola bulungi ne maama w'omwana oli omukulu yandibadde nga jjajja w'omuwere nga naye tiyesobola ng'embeera sinnungi talina kyali talina kyabaliisa awaka waliwo abaana abato abalala kale nekitukwatako nnyonnyonnyo etugamba katukwate akatono ke tulina naffe tubeeko kyetuyamba ku famire eno okay so tweyanza nnyo omutima ogwo n'omukyala ye mukyala Ri bamwita Rita Naiga Mukoi nali olyongerako okay Rita Naiga Mukoi in a special way atukwebaza watakinze time n'olaba n'obako kyolondamu n'okonekitinga n'omwami omuka mabongere omukisa webale nnyo ssebo nammwe mwebala omulimu gw'omukwata ogusiima nnyo kubanga asinga simu ate bino tetwandibitegedde naye mutwala obudde bwammwe ebiseera byammwe ne musaamu n'akasente kubanga eno siwala ate sikumpi nammwe muva wala musaamu sente zammwe ne musaamu amafuta n'ebyetaagisa byonna ne mutuukira famire nga zino ekyo nammwe mukama akibaweeremu omukisa ow'ekimusinga okwetaaga amina katubugenduzewa tulabe embeera eriwo mpolampola tulabe ebyetaagisaawo mwana tu yeno famire be bano b'olabako oyo ye muwala Gloria maama y'ono omulabye bebi y'ono mwana sooka ompeerezeyo ku mwana Gloria yoyo bebi Gloria gumunange gwe yazaala ebeera bwetyo bweri mukama wange gyebaleko oli bulungi kankwateko mungalo tebamenya amateeka ge gamanyi amannya go mukuye Fred muli baluganda tuli baluganda nkitegedde muli oli bulamu butambula bitya obulamu si bubi lwambeera ya korona naye ngaobulamu bulungi famire eno nga mmwe munange gye mwavudde ne mugaka tutukiramu abooluganda tulabe ekyokukola famire eno amazima gali nti mungu yasinga okumanya naye embeera gyerimu ekwasa ennaku kituufu kyasinza okunkwasa ennaku yebbaafu y'omusenyi omukyala gyayoza kumpi kamotoka kalamba nawulidde ennaku so abantu bayita mu mbeera ey'okusomoozebwa mu ngeri ez'enjawulo olaba nga anyigirizibwa mu mbeera gy'obadde tosuubira otunuulira omwana gw'ayina omwana eyazadde mwana munne embeera gy'alimu ne maama embeera gy'alimu nga mutuufu ennaku eba erina kukwata kituufu oyogedde ku kyebbaafu ekyo ebbaafu eyo omukyala okumuwonya ebbaafu eyo aba atakitegedde yakisiza mu bwangu naye ekyamazeemu amaanyi agenda mbuuza emebbaafu baafu ki gyayoza ziri emyufu konza ebbaafu kiba kinya kyenkana herefu amanyi herefu y'emmotoka buno mmotoka obwa bbulu agyoza nebamu enkumi ezi enkumi bbiri olunaku kikwasendao nga tezimala nadde okugula ekintu kyonna tezimala yadde okugula emmere zigulaafu ya sukaali yokka naafu ya sukaali kumpi obutawiira omukyala nagamba nti waliwo ebigaana ne munywa kyayi nga kuliko omujaaja nga nezigula kkoota y'akawunga ey'ebitaano tebalina nga ziganya okulabika toyanza nnyo omutima omulungi ogwo yasinga okumenya muno amiina kale maama w'abaana nate nkomyewo uli otya obulamu bugamba ki bulamu bwe butyo ate bunaaba butya gyebaleko gy'okwasaganya
Kansu bilole bulungi. Anti wange. Wange. Wewe balo kuma. Munaye mukama ya kuma. Okay. Mukama. Oli bulungi. Obulamu ndi mulungi kusina kinuma naye mbeera yennyiga yokka. Nkitegeera. Munange abano bamulaba bagenyibo. Sembala batusanyukidde nno ddala. Amina. Gloria, oli otya? Obulamu? Mulungi ko eh? Kakati mama. Jaasoko byoko kyombulirako abantu baffe okumena sembe okusisinkagana waliwo ekyakyuka mukko yadde tewali kyakyusemu mbeera tebaire tenda kuterera lina katono tenaterera okay naye wakirika essuubi yandiwangalize mu bulamu etonotono essuubi lijja kasokkiriza mu kusaba ebiseera ebisinga essuubi libajja kubeerawo okay kakati tukomyewo tulaba ati tunda tutandikira Nagamba Yakuda. But I got about no bakiris up to Banji Wanga. You are coming, you got on the Yakumi. Eh, Kuvans and Eh, Nakuga, the cigars suvi, but I got a bang and be cigar champion. Yawa, Beba Nova champion, you and Jogedako Botamaya. Kari. Ensonga za fizi nimba tu sako biyana. Kuzilo msambu tano zilo, kuminanya, chinana munana, kuminamukaga. Kakati, ebintu beba kupade, kambi ogele desemu. Batu wadeyo, omigati ebidi. Nebangama mnifuneche mnila kachai. Chitu, tweyanzi zanyo, tweyanzi ngoi, tweyanzi zanyo, tweyanzi ngoi, tweyanzi zanyo, tweyanzi ngoi. Oboga seko kukubramu. Mnumbozo wade mochi. Nyama. Mnumbozo wade nyama. Mnumbozo kiloze vinyewa. Esanyo. Esanyo. Then, omwana ono, emabegako, twasemba okujja wano, yali anywa buuji bwa muwogo, obutali omuyadde sukaali, naye basazo bamugulirewo obuuji, obunywe bw'abaana obutabula obulungi. Tweyanziza nnyo. Abadde anywa buuji bwa muwogo. Kati balese buuji. Bw'obuuji obutabule. Obutabule. Omuyambe okuzima omubiri. Athena, twina o kilozo wa sukari abili mutano. Kama wongele mixa. Amina. Kakati, Athena, akaunga,
wekali ne banterake toke enkota wali ne bale bajituwa amina ne ne bampa no mchere kilo 10 ne bijanjalo kilo 10 ne nyama yi ne nyama weri ebye bintu ne soda uyo soda na abana banyoka soda sembeza mangu na muwe kuri masekende sana lwecho ntero baga mati ekitono chokola mwami Gerardi chakoze ne mchala Rita bachi sobola mbu aba na abachala kitufu nyonyo ne nasemba yo kujja ne nnaku yali wanato jimanyi muwendo ngendo kuva akaongeze mu mwala nyize banga menyele muluma anyiga ngo mtu yena nabanga no mwana tamchai soka tebyo kulya bize acha chuba chini yo mana yo kenga na nawe bunyo dewo amina so tuba saba ne Uganda ba champion jemuli amwe bale kuchusa obulambo abantu mukoze mu mbwa amanyi kakati mama kusebo twasemba okwogera mama Gerardi twasemba okwogera nina chengeza ko kubanga mtwala maso tinawo kubado byambi kubawo naye abantu bano babetaga eddobo kitufu okwevubira because tibate bagenda muyamba mireme na ruberera kitufu So bwana tuita mtu wabuza kibasolo kola ono mchala atugamba asobola okutunda ebigere ebigere no mutwe yangamba asolo kwa ko chakola chi chafunamu so ichemere kyo sotinga kali tulokedde kumute katekera mbere akufuna ka business twakabalira ndo zakasika sene nyinji abenga yevu bila to bulambo buchuke theni ensonga yali singo kubera le nkuru yabade yanju Yanjua okusula. Atubulire muko enju mwakomye wane mamule ja kubisembera kona anti atubulira bakuma. Enju natambudde. Enju nabadde njifunyi. Okay. Nayo olwa family jennina ne bambuza abana oyina bameka. Bamaze ne banefulira. Enju tetukyaji kuwadde. Twagala muntu abantu bayina family. Okay. Betaga akano oyina kam. Nengenda natambudde antu nga wa mirundi esatu ngenju nzifuna. Nayenge kya family kye kireeta obuzibu. Okay. Eh mwana yebase. Kiro muri kakasa. Bo mama yebase. Okay, kati obuzibu yafunye family okubere nene. Enju abananyiri mayumba ba landlords baganyo mu providing renju. Kati twavudawo na mwine soka nyamba de mungamba kondo za mama kaji tunyonyole bulunji nyo. Kale Nenji vide mkuno nyawo mchalo no wada. Kubango kufuna njizwa wawano. Buli kunza watali wangi. Okay. Kati ngafokula babave wano. Babe kuwe watu ula. Na hebu liwe tufuna. Wafundo kusinzira kufamili. Nebu mwela kwa tasungu na kuwa mwantu nyumba ina family eno. Buli omwa kazigo kaba ya galaki ya mseni ya bana bano banjo bate kamuchifungu ichichu. Nensule banzi. Katine njogereze ganyamu ne bananyine kifane bagalu omuntu ayagala nyumba namba atatuche ayagala abantu basulirawo bwerere okay twagala omuntu soko lindeko bananyine kifano okuma abafundo omuchara mumanye bulunyo nti wano yakumao wanonaisi wawe custodian naye olomutima omulunji gwalina yabayola nabateka mu garage okuma nawe no senzeza wabo wala lwe utawule mbadde ko banjao ele ndabanga ekyo kusula kigali ne mugamba twogeremu nabali wano wali free abawaka wado yes mukama nakole ekisa ne babakiriza ne tulaba room eringazi ate kirungi chawo nawo betaya neche batu yambiemo kubanga taka bali bazisibezi mu mama nyoko bintu bijja kuonone kanga nimbaga namazi mutwe kumazi ne bagame kuba bwebeke nye mukozese kati chetuva tugambe kya mukama tosobola chiremesa okay kati bafunye ekifo ne glory yandi ganyo kunabo kunazo mwana wo lwamazi tuba tumanya amazi kuba nche chikulu mu byonna okay amazi aba kitegeza wano wasa abawaka wano bakiriziganyiza mubaye ku mizigo egiriwo bapangiseko mwafunye nyumba nene ku ngeri wano na mazi wegali ninga tuno gisasulira okay so esonga nzo jude bunyinyo okay esonga mujulida bulunji nyo shelter bagana kwa bapangisa wano ne yetu ino kubanga tusikiria linga bana nyiniwo barabike nti ateba funa bave mu garaji no bunyogo vumwe mwabulaba nene kirala twabaleka problem eriwo nga tebalina mifariso ne bulangiti basura wansi basura mbunyogovu no butimba bwensiri donna accommodation nga teina weri I think atwe twatolokezo obwanga kwa accommodation no kumtekea tekea business ara bikenti abana abana bali abalabira for the rest of her life yes otuse ku ground
ndoza go mu kubasose wane ba go sose okutwa ku nola bembera laba kistufu abantu babera geza ko bakubira kifanana abantu bafabalaba obeko ne message yo bawereza abatulabo baba tubuliza bonna tusewo mukyala ne mulaba ko mukyala n'abana be ekyamazima embeera mwe bali embeera sinungi eyinza okubanga embeera eyongula amaziga n'olwensonga eyo nkubiriza buli muntu ali eyo yenna ng'alina k'alina akasobola okuyamba okuyamba oyo atalina bambi aveyo ayambe ku famire eno kati ekizibu kyetulina kituwedde mwana ekya accommodation obawo okusula n'omukyala okubanga asobola okufunayo kyakola sobola okugyamu ekyo ekiyamba abaana be n'omuzzukulu olaba wali abaana obuto bubiri bwana obuto bwagalamata so tukubiriza abali eyo bambi bakwatibwa ekisa okuyamba guba mutima tekitegeeza bugagga nti olina nnyonnyonnyo nti omuntu mugagga olina kuba mugagga ng'olina ssente ez'enjawulo olyoka oyambe ku bantu naye okuyamba gubeera mutima osobola okuweesa akatono k'olina oba olina n'ekyolukumi n'olusyalingako n'omuntu n'atwalako ebibiri ekyo oba olina ky'okoze ku bulamu bwoyo omuntu era nkiwa nti wa katonda abajja kukulamuza kisa era n'empeera yo eba y'amaanyi mu maaso ga mukama katonda n'olwekyo abali abatuwuliriza bambi alina kaayina akwate ku famire eno basobole okubanga nabo bakyusa ku bulamu bwabwe neebaza n'omukyala ayita mukyala wange weebale nnyo omutima omulungi gw'olina Sajo na define za chimsa family chimsa nyude nyonyonyo. Mwami Fred. Julie zakao. Ku nsonga zino kubanga muri ba Uganda mutambula bichi. Ze chenandi sabi okusingira ddala banna Uganda bonna buli omujjali. Ekisinga obukulu sikwe kusawe kanga. Okay. Wobola ngo ina omuntu ali obubi. Kwata ku kitone ekyo kyoyina. Omuwe ko nayafu ne. Ekyenja olukyosolo kyusa kubula mungwe. Okugaba si bugagga nti olina kyolina ekingi wabula guba mutima ate nga n'eddiini naye tukkiriza okugaba nti emmeemeega baagaba yeegejja so nandikubiriza bannayuganda bonna buli omu ayambe mu ngeri gy'asobola okuyamba mu muntu amuli okumpi okay toyanziza nnyo Gloria ndi oli otya nendi ebyokulya babireese iye okay bank ekigambo kimu kyebaza anko ono n'abantu Sigala tula. Simu mativu nga tafukamide. Kati mchekuli aso kafukamide munange simu mativu. Ebigambo alina bitondo kye mumanyiiko. Yoyo mwana. Essanyu lya likulagidde mu ngeri yakufukamira. Bibi muyonse muwobuojanywe kale okay kale tula bye twogerako bye bino oluvannyuma lw'ekisooka ekibeerawo enjawulo ejja osooka okompeeringa kinasooka okusanga wano nekyosanze olwaleero nekyoto kyolabako kati currently kyentegeeza akatono k'okola okutuusa obulamu bw'omuntu tumanyi simero gy'obolesi wano mukyala Rita thank you bannayuganda mwenna gye muva mwebale nnyo mwebalire ddala Anti, custodian waffe. Anti ndi walolaba. Chena kwagalako kiri kimu oli lively. Ndi muzadde munaye. Omukyalo oyo bambi yalabirira abantu bano bafuuka family. Bake kigambo kimu kyoweza family eno. Bannange tweyanziza mama Joli tumanyi. Naye wegasse ku maziga gaffe. Okay. Nsanyuse kubanga teebereza. Leero mbadde simanyo batuliitako. Niye mukama yawulidde okusaba kwaffe. Nakuwe meme gabanoleta. Niye kubuli kyotodde n'abantu bonna waka betutamanyi. Tusaba mukama atukubiseemu emirundi betutamanyi. Okay. Kubanga kati bano bwagaba. Tetukola naye gye tukola tebitumatiza. Naye kati gwe bw'ofuna. N'otuwa. Gloria n'asanyuka. Baby ono n'asanyuka. Ddala oba otujja wali. Tweyanziza byonna. Tweyanzidde. N'abalala bannaye tusaba. Mwongere okugabirira. Okay. Ekyokwebaka kikyali kizibu. Kubanga kati n'essaawa gye twogera bebi ono mulwadde. Yalwadde ki? Yaswedde temperature eri waggulu kuba tetulina katimba. Talina katimba mulwadde. Era tumunaziza habu. Yali tulina kyakukola. Okay. Yeraga obujjanjabi buli kimu yakyetaaga naye ensula tukyali.
Rogera kuhabu baba nyo mululuza mugumanyi. Buka wanga tabu kati omwana ka gwa. Echi gaji etumwadde. Kasemo akaliro. Okay. Nenga mugwadde. Kali. Tuyanziza nyo. Tuyanzege bana Uganda mwina kuzi omusanvu 5014 8816. Okisobola mbwa muno. Wano wetuze mama, otugambe yewa? We wano. Wenda bilira awatali wangi. Okay. Wabula nayogeddemo n'abantu abawano. Kulwobwetaavu bw'abantu bali tunoonyeza amayumba gatubuze. Buli w'otuuka famire nnene ate waba teyeetaayo olw'abaana baayina. Okay. Kati n'ensaba mu Katonda n'ensaba ne famire eri ne banzikiriza ne baŋŋamba naye tetujja mu free of charge. Okay. Tumuwadde asasule ennyumba n'ebirala okay. Tunaba tubadde naye kati ennyumba ne tuba nga tubawadde eno nenga yakupangisa yes. Waliwo mbadde mbateerako obwereere ate siina buyinza bubaterekawo budde buwanvu okay. Naye ennyumba okusinziira ku famire tende na kiki kye tusobola okukola wano wetusoso bafunira okay. Bave mu bunyogovu obw'ettaka wano waliwo seminti n'amadirisa bwaba gambye kugulawo agulawo kwegali newe bwaba kuba kusiba wasibawo okay. Nibatuba tu planning ebisigadde ekikulu kasazo kwa funa bayi bayi bave mu mbere okay. Kati mana Uganda Mr. Gerard akozeeko kyakozeeko ne mukyala Rita tuongere bakunga ennyumba batuga emitwalo 5 per month tubafunira emyezi kwe batandikira amazzi wegali tanka wali conducive environment ya mulembe webali buli kimu wekiri ekisookerwako mukyasobera unabera mulamu obulungi then nekyo twagendeke kya business ndi after sometime baina okwetakulira and okwetakulira kwabwe kujja kubonga funya akalimu akokola ke twagendako akekitunde ekigere mama kayika kasokola obulungi mwendo gwakolimo soko binagalo bere clear nga tuleme kunanagirira bagwa mtwale 5 mugogumu ebigere bina buli kigere kya mtwale nje mitolo mwenda netaage sefuria zamekameka tandikira mtwale 5 sefuria sibanga 2 2 yokusatu yafumbirako emmere bakasitoma gye banaalira ku kwebyenfumba 15 gatako mwenda nje mitolo nga sowani mwenda sowani zitandika rafule medio banku nku sigiri kye chumba bulungi sigiri rafule mbwa ngabiri mweta nasoro kutana asoro kubako watandikira boy noteka wakantu wono tuza ba customer ufuna ne bufomu ngabo biri busatu awo ba customer bakuba bambajanga wakulira okay so atumide tumedo mchala sepiti nga satu ekigere bigere bina bya mtwalo mtwalo ngeneje bigere byente buli kimu kya gumugumu we guti omutwe gwente gwa mitwalo 5 abo emisepiti ya moga sokerwako na masowani agalibwako ne gabaga plastic ne gabaga tandikirwako mubimanye bitu ekiji wakali abatandise ne PC ya manda rafu lomwino tusimu nene nyo tupanga mitwalo ana kudawezi tyao obulambwe bogenda chuka so checho era mbasaba tubawe dobo bavube chinsaba.